Mujeba leko je mkwasaganya mugamba chi nze waso Emmanuel Facebook waso Emmanuel kutoisanga Rose Construction ziku byo kuzimba banonye ko bakutekeletekelwa kuzimbira enjuba kubire plan ate mulabe bidako owachitekera abagala plots mujja kusanga ku Facebook tubera je tubiyogerera ogenda bichukukolera plots nakupe yo neye njawulo aba Rose bali kuziro musanvu munana munana kirana munya nsafu mwe mchenda mutano kwe babero kubanga bakutusako buli kintu ekyetaagisa ku nsonga z'ebyo kuzimba. Katandikireko ku Juliana Kanyomozi onaku lwa leero. Juliana mutabani w'omugenzi myaka yafa 2018 kero tulaweze myaka 6 bukyanga bambi azaawa. Kino kivideko mukyala Juliana okugenda ku Facebook ye yabadde ku Instagram n'ateekako obubaka okujjukira mutabani we first born we amanyikiddwa nga Keron, omugenzi Keron. Bambi mwana ono yafiira ku Dolly Aga Khan era nga ensonga zaali zabutasa bulungi zezimu kuzamufiirako okuba nga munanga afa era n'aziikibwa. Sayidiza eyo ematuggo yitawo kiryagonya n'ogende waggulu abayi bali banya bamwerekera. So agenzi n'ateeka obubaka n'amugamba nti I wish you were with us but I know you are there watching us over. We love you so much. Ne baby taji n'amutengawo ka baby taji awo ajjukira. Briefly amugambye nti munange singa kalobadde naffe naye nga kasojoli yonna obo tulaba otukumiddeko amaaso wetuli ne muto baby taji wali wano. So ajjukira amuzaako dda omwana omulala after that period of time yasobola okubanga azaalayo omwana omulala gwe bayita baby taji. So obaka obwo may the soul of Keron Kabugo rest in peace. Omwana omu yali alina Katonda yamusaasira bw'atyo n'asobola okubanga bambi afunayo omwana omulala. Buli watu kwa kaseera kana kukosa bajjukira embeera nga bwe yali. Naye tukakasa waguma kuba katwafuna replacement endala. Omukama ajja kukasa tuli ofuna abaana abalala n'abalala like that. Bwe butyo bwe guli Keron ono yali amuzaala mu Amon. Yes, yali Amon Lukwago. Ye bawo lya sooka weyimbira akayimba nabikoowa. So bwe butyo bwe guli ndoza mutegedde mukwatako ebitontono. Nze wasomadde.